Kibuyaga ono ow'amaanyi ayise mu ggwanga erya Madagascar kigambibwa nti aviiriddeko n'enkuba ey'amaanyi okutonnya mu ggwanga lino ng'okusinziira ku kitongole ekivunaanyizibwa ku bigote biraze kigambibwa nti abantu 16 be bakafiiriddemu nga waliwo n'abalala abawerako abalumiziddwa. Ekitongole kino kigamba nti waliwo n'abantu abalala 17 ababuze oluvannyuma lwa kibuyaga okuyita era we twogerera ab'ebyokwerinda baatandise dda omuyiggo okulaba nga bazuulibwa. Omuyaga guno gugenze okuyita nga wakayita ssabbiiti emu bukya omuyaga gufaanaganako na guno guyita mu ggwanga lino era guno gwaleka abantu abasukka mu 600 nga tebakyalina we bazizikaluba oluvannyuma lw'amayumba gaabwe okusaanyizibwawo. Ekitongole kya European Civil Protection and Humanitarian Aid Operation okunoonyereza kwe kikoze olunaku olwaleero kulaga nti abantu 47,000 we butuukiddwa olunaku olwaleero nga be bakakosebwa amataba ng'amayumba 1,300 ge gasaanyizibwawo kw'ossa n'ebibiina by'abayizi ebiri mu 10 mu ggwanga lino. Kinajjukirwa nti amawanga okuli Madagascar, Mozambique awamu n'amawanga amalala gali mu maserengeta ga Africa emyaka gye tewakuba amabega gazze gakosebwa omuyaga ogw'enjawulo nga kuno kwe kuli kibuyaga amanyiddwa nga storm alabiddwako olunaku olwaleero okwossa n'omuyaga ogwa cyclone era kigambibwa nti abantu basukka mu 10 mu bitundu bino bye bakattibwa mu muyaga ko n'okuleka abalala bali mu 10,000 nga babundabunda mu mwaka oguwedde gwokka.